could never hide. Give all these riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son. Nisha, nakye njagala okusaba. Sooka ongoberedde ize maka gange. Kuba sijja kumusobola. Saagala ntalo. Omusajja wange naakamufuna, saagala nzijemize. Debbie, kakati olaba. Days oyo, mbadde nsaba tumuweemuko ku time. Omanyi ensonga lwaki? Days oyo omulaba. Si just nti maid akola bukozi wano. Naye mukwano gwange. Kati sisobola kumugoba just like that. Oba okitegeera. So mbadde nsaba tumuweemu time agira abeerawo nga bwengoba nange ebyange bwe bikutukira bwe biti. Awo oba okisigalamu wekka. Of course abajja kugenda kuba abatakyalina wano connection ne nze nja kuba ngeze awo ojja kuba okole kyoyagala. Naye for now sisobola kumala gamugoba oyo gwolaba mukwano gwange si maid bu maid. So tulina kiwaamu time. Okitegedde? Kale. Thank you. Kakati musa wange mbadde nsaba nkusabe mu butongole. Nsonga yaffe abasatu. Okitegedde? Kakati ndaba engeri gye mwakikoze gwe ne Debbie. Mbadde nsaba olaba otya lwaki Debbie tasooka n'atuzaalira first born? Kubanga ndaba nga nze kiyinza okutwalamuko ku time ate nga njagala neseetige bulungi nkuzaalira omwana nga yooyo kati ate sinnabeera ready. Jjukira nkyayinamu bino ebintawaanya nga wobitegeera. So mbadde nsaba Debbie asooka atuzaalire first born. Nisha, ensonga yo ngiwulidde. Naye nze ku nsonga eyo nze nalowooza nti waleeta omukyalo ono nti oyagala kibe kyakaseera buseera ng'ekyokuzaala kigenda kulinda ggwe. Ate kati bw'obiyingizamu nti azaale aba tafuuse mukyala. Kati olaba Musa, engeri gye nakugambako nti mukwano gwange oyo mwesiga mu buli kimu era we mugamba nti no omanyi Debbie kati kikome wano era kyekyo kyayina okukola of course abajja kukikola. Kati ndaba nga ngenda kukaluubirizaamu Musa ate ng'oyagala omwana. Kale nsaba atuzaalireyo omwana omu yekka bw'ati. Then kati yo period ejja kuba emmala okwesetinga awo tulyoke tuzaale. Omwami waffe omulungi. Nze mbadde nteesa nga bwe twakyogerako nze ne Nisha tuli omuntu ogwo toba nakutya kubanga olabye bwe nakugamba ku luli ate naye byaleese tobeera nakweralikira tuli muntu omu ate era nze nga bwe nagamba ne olubuto ne olugamba ndufuna enkya nze nsobola okulufuna just gw'olina okusalawo kye twakola twakikola ffenna wiringire nga tuyagadde tusiimye tutaasa maka ate oba nze ne leero kennyini ne bw'ogamba nti olwagala leero oluba okwambuka bwe tuti nze olubuto ndufunirawo kyesigobeera mukakkamu azini kitwale nti ffe twakkiriza nze ne mukwano gwange tuli omuntu omu tukkaanya twagala kutaasa maka ate nga bino kikugamba ku linaye wuuya kyayogedde twasalawo ffe kukola kika kiri kyolwanirira okutuukako okiweze mu bwangu. Nisha, ensonga eyo si nnyangu naye Musa naawe kyandabe bwe kigenda okutambula.
kirowoozeeko. Okay. Mami, kirabika nno muwalawo agenda kitegeera mpola nti omusajja gwe yafuna mu ffere. Kuba okuva jjo bwe yakomyewo ali mu kukaaba, ali mu maziga, naye yamanyi kasita nze namulabula n'agaana. Lwaki oyogera ku munno bw'otyo? Oba alina kizibu kirala gwe n'oyogera bw'otyo? Nedda mami, sikisuubira. Alabika musajja yamukaabya. Ekyokukaaba kitegeeza nti omusajja we mufere. Ajja kukitegeera nti oyo Nelisoni we bulijjo gwatukuba mufere wa bbaluwa, era kirabika kati kyekimutuddemu kyekimukaabya agajjulujjulu. Olda gy'oyogera bikyuse, tolowooleza munno bw'otyo. Ngenda kwogerako naye tulabe. Kale mami, kanjogere naye ambuulire bw'aba ali eyo ali bulala. Bakuka! Mupakuka buli kimu opakuka bupakusi. Zaawo biki w'abantu. Boteyo wapakuka. Naye naawe leero kampewooningi esembayo. Mbeegayiride musitule ekidomola mugaana. Oluvanga obanja sente z'embizi. Era nange nnunda. Kati kogenda ozeetikire ddugwe. Nnunda, lwaki oyagala ziremu? Temuze kukayanira embizi biki bane tuze kuswala. Dda Museyi naye njogedeko bwogezi. Kati genda noonyeza mu sawaali mangu. Kale Muzeyi kamu. Weetumiikiriza ggwe. Saabeegayiridde okusitula ekidomola. Maamaaniti olunaku lumu. Nedda togamba maamaaniti. Togamba maamaaniti. Zino ensonga tuzisootinga. Tusootinga nga tugenda ova wano okutuuka ewaka ng'akabisi ko kajja mu mbizi zange. Sijja kajjamu. Muzeyi. Sasa okulaba. Oli bulungi. Si bikolaba. Aneti. Ogamba otya muganda. Kati nsanyusa okulaba. Kale musanze emirimu gitukwasaganyiza ate nga naffe tukukwasaganyiza. So naye nga mwebala. Era kati naffe tetusingiddemu katuziddukanye. Ate ng'obaganyiriridde ekidomola. Kino nako beetwaliramu. Manyi wajja ku mukolo munene bwe guti. Ojjamu toweerabira ng'oleseka. Ewa kyofunyeyo bakibubabba. Ate lwaki? Ngenda kwongera nkulabe naye kikuumi muti. Nfunewo enkisa. Emmere efikkawo. Efikkawo paka kujja. Kale mujje tugende. Kale sasa obalaba. Ngere yammwe. Mwana wange kiki ekikutuuza eno weekubagizizza? Biseera ki obeera weekubagiza bw'otyo? Okuva juzi lwe wakomawo tolina kigambo kyonna kikuvaamu. Osirise okaaba bukaabi. Juzi emmere yakulemye. Sitegeera kigenda mu maaso. Obuzibu ki munnange? Bw'oba olina ekikuluma kyogere. Bise bw'onaasirika ekyo ky'owulira ku mutima tekigenda kuvaako, kigenda kweyongera bweyongezi. Oyinza n'okufeyitinga. Mbuuliraako Bise, buzibu ki? Gabanako nange ekyo ky'owulira. Kiki ekikuluma Bise? Buzibu ki munnange? Kiki munnange? Kikyate vidiyo gy'ondaga ndaba abantu baziika. Ono ani eyafudde gwe baziika? Mama oyo Nelisoni. Ani? Mama oyo Neli. Neli ono omwami wo? Gw'obadde ogenda okutuleetera Bise. Mama oyo Neli omusajja wange. Mwana wange nga kinene.
ennaku zino zonna otawaana osirise n'ekintu ekinene bwe kikyo Bise yafa ddi? Bise kakkana mwana wange nkitegedde naye kakkana ensonga esigala wano mufe. Kuba kino bw'okyogera omusajja gw'obadde oleeta wano kisiraani kyennyini oyinza n'okudubira kujja mwana wange. Nkitegeera obulumi bungi naye guma. Kakkana mwana wange kyoyitamu kinene. Mwana wange kakkana bungi munnange bungi naye kakkana Bise bannange kizibu kinene nnyo ekituuse ku Bise. Mami teyandibadde nnali wange. Munnange kakkana nkitegeera. Omusajja wa Bise gwabadde atuleetera omusajja yafa. Yafa kyekibadde kimutawaanya nga tatugamba. Sokoleke mama. Yakola atya? Yafa. Mama, ono omusajja gw'adde ayita kukola emikolo. Waliwo eryo n'essanyu lyo. Waliwo agenda n'okuba omusajja wange ebisiraani. Byonna bye wayogeranga ng'onkomerera misumaali. Bise kakkana. Kati osanyuse Nelson yafudde. Kiteeka ku munno munnange. Mwana wange mwejje mwezembeera. Mama nzinga sibitegeera. Mama wanda byeyayogeranga bingi bikyereka yakuba n'ebisiranga omusajja wange okufa. Mwana wange tokirowooza tokiteeka ku munno. Kiki yakafa kati kyali kitya? Yafa dda? Nga baamuziika. Nga kibi mwanyinaze kakkana bambi. Kakkana mwana wange. Kinene nnyo baana bange temukinyumya awantu wonna. Mama. Munnange kakkana. Bulumi bungi. Bungi kituufu bungi naye sirika mwana wange. Bannange okusooka kwa byonna nja kutwala omukisa guno okubaaniriza mwenna abakuŋŋaanye mu lukiiko lwa kawungeezi ka leero. Nja kusooka n'okubeeyanjulira musobole okutegeera ani abayise na ki kye tugendako. Okusooka kwa byonna erinnya nze omutaka Kyomya Ssemasolo omutaka w'Ekiteegombwa era nze mukulu w'olunyiriri lwa Ssemasolo. Nzize mu lujja wano okukola enteekateeka zonna ng'obuyinza bumpeereddwa bakadde bange bajjajjange okuva waggulu ez'okwabya olumbe lwa muganda waffe Sulayimaani Kivumbi. Kale n'olw'ensonga eyo kantwale omukisa guno okusooka okusaba nnamwandu wadde nga tebannamunyanjulira naye mbadde mmumanyi. Siri mupya era naye si mupya ku maaso gange. Ngenda kugenda eri omukulu w'ennyumba eno osobole okutwanjulira abantu betutudde nabo mu lukiiko luno. Twagala tumanye bannamwandu abooluganda lw'omugenzi abaliwo mu nju wano, basenga b'abaana n'abaana bennyini bamulekwa. Mu ddakiika ntonotono era mu bigambo bifunze, gwe batwanjulira basenga baani, gwe batwanjulira ojja kuwanika ku mukono kuba bajja kuba nga batwogedde erinnya lyo oba ekitimu ogwa. Tweyanziza.
nkweyanziza jjajjange, mbalamusizaako mwenna. Nze Ssenkungu, omukulu w'oluggya luno ndowooza mummanyi. Ssebo jjajja, omulimu gw'ontumye okukola, mukulu wange Kivumbi yaleka abakyala 2, era abakyala 2 beba abatudde awo nga bwe baliraanaganye. Kaakati n'aleka abaana ab'obulenzi, yaleka abaana bonna awamu 4, ab'obulenzi bali 2, nga kuliko Ssenkungula Yaani, ne kubaako ne Songo Isaac. N'aleka abaana ab'obuwala 2, nga kuliko Waluda Nalutaaya, nga kuliko n'omuwala Bisirikirwa Nakiwala. Be baana abo ssebo be yaleka. Ssebo omukulu w'oluggya, weebale nnyo, weebalire ddala, ebigambo byonna tubiwulidde, naye oluggya luno ndumanyiiko, si gwe mulundi gwange ogusoose okulubeeramu, era n'omugenzi tubadde tubeera ffenna mu nkuŋŋaana yonna ez'ekika naki ng'abeerayo, naye mbadde nze mmanyi ng'ayina abaana 3, naye bw'ogenza okwanjula wano oyanjudde abaana 4. Ekyewuunyisa nti ate ne gwe mmanyi ye tomusomye, simanyi oba omuleseewo lwakuba ye mukulu wa banne ng'onoomuleeta luvannyuma oba kiki, kuba mumanyira okumumanya era yo Musa. Kituufu nga bw'ogambye jjajjaffe, naye kansooke okumala okufunza ku b'emikwano, bannyinanze weebali, nabo bazze, naye tulinayo omunywanyi w'omukago omukulu Kiddu, yazze naye, yali fanfe wa Muzeeyi Kivumbi wano ng'atambula naye. Kakati ensonga gy'oyogeddeko ey'abaana nti omanyi 3 ate njogedde 4, ate nina gwe soogedde ekaawo ate ng'omumanyi. Mukama wange, waliwo ensonga ezajja ne zijjawo ne tufuna engeri gye tuzikwata ng'abooluganda nga famire eno, naye nga nsuubira nti zigenda ziggwa. Kaakati olw'okuba nti sitwagala nnyo kutwala nsonga zino wala, ne tuzissa ku bbali ne tutambuza bye tulina okutambuza, naye nga zijja kuggwa. Ekirala eky'abaana 4 nga bw'okinnyonnyodde kituufu, naye okimanyi naawe nti omusajja tabali lwanzaala. Kale nno nze ensonga lwaki bwe baleeta abaana abaali wano nali mbamanyi, naye ate bwe bajja ne bwe bajja ebweru era nabo twabaaniriza kubanga baatulaga nti baana ba Kivumbi. Ensonga nga zikyatambula, sigaana nsonga kutambula, naye kati bwe tubeera tuyingidde mu mukolo ogw'okwabya olumbe, ensonga zonna kibanga ekiraga nti ensonga zimaze okuttaanyizibwa. Bwe ziba tezinnattaanyizibwa ate kituzaayo emabega okuddamu okweyitamu, okubeera nti ffenna ensonga ey'okubeera nga waliwo omwana tezittaanyiziddwa ffenna tukikkaanyizaako nti kituufu. Awo eri abaana, eri abooluganda, eri basenga b'oluggya luno ne bannamwandu, waliwo ensonga ezitambula mwenna nga mwazikkaanyaako nti ensonga ezo bwe zinaamala okumalirizibwa tujja kubeera nga muganda waffe munnaffe ensonga waliwo kyemugaye nti ensonga zikola zitya zitambula. Kitegeeza nti kati kambuuze bubuuza abange ku nsonga ya muganda wammwe waliwo ayina kyajoogerako muffe ffenna, kuba bo bano abakulu abazaala omwana baga nti ensonga zitambula, naye teriyo yeemulugunya. Bayinza okuba nga babanyigiriza eno, muganda wammwe bamulese ebweru bamufulumizza ekika. Nedda taata, teri yeemulugunya, ffenna tuli contented n'ensonga taata zagambye. Abaana ab'obuwala n'abaana ab'obulenzi, waliwo ekintu kyakitamu ekyo ekisigadde ebweru oba waliwo ekyakendeerako bannange? Byonna nga bwe babikuwa we biri awo era weebiri. Naye nze ndowooza muzeeyi tugende mu maaso.
took what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache. My own son's spirit won't betray. In his eyes the dawn of the